Emmotoka eno ey'ekika kya Prado TX eyali kapiteeni wa Uganda Cranes Geoffrey Massa agambibwa okubanga mwe yabadde ne mukwano gwe Josephine Mariza. Poliisi egamba nti yakubye emipiira gyayo ku ssaawa 8 ogw'ekiro ekikeesezza olwaleero oluvannyuma abagibaddemu okugezaako okudduka bwe yabadde ebeekengedde. Ebweyogerere ku poliisi we tugisanze nga namba puleeti zaayo zibikkiddwa. Omupiira guno ogw'emabega gugambibwa okubanga poliisi gwe yakubye amasasi. Poliisi etugaanye okukwata ebifaananyi bino. Kootoro bweyogerere Kireka bategeeza nti baalabye emmotoka eyimiridde ku luguudo awo ne bagyekengera. Ne bwe baabadde bagisemberera mu ngeri y'okwagala okumanya baani abagirimu naki ekikolwa, ate abadde agivuga ye n'agisimbulawo emisinde miyitirivu kumpi kutomera basirikale ababadde ku mirimu gyabwe. Era tutegeezeddwa nti omusirikale omu yabuuze ku pikipiki ebadde mu maaso g'emmotoka eri UP 534 ate epikipiki yo ne bagitomereramu era kumpi n'ekwatira mu mipiira gy'emmotoka. Mu kifo kino ekiyitibwa Katuba we wagambibwa okubanga emmotoka ya Massa we yabadde esimbye ekiro. Wano weesudde mita 10 okuva ku police post eri ku Northern Bypass. Tubuuzizza omu ku babeera mu kitundu kino n'atubuulira bye yawulidde. Abantu babadde awo nga boogera kati bayogedde babadde nga balinga nga abayomba awo olwamaze okuyomba ne bakuba amasasi gabadde noza amasasi gabaddaana. President Museveni yagamba nga bamaze okukuba Kaweesa amasasi yagamba woolaba pikipiki yonna ng'ekusemberedde naawe ali mu mmotoka kola ki weesootinge weetaase. Emmundu oli ajja ayambadde ekijaketi owa poliisi agitadde muno tunaamanya tutya atazze nga awanise ekipande nti wa poliisi nti noono si mulabe. Kigambibwa nti oluvannyuma lwa poliisi okukuba ogumu ku mipiira amasasi Massa yasimbudde emmotoka ng'ayolekera ebweyogerere. Okuva Namboole bw'atyo n'akozesa ekkubo lino erya Namulondo naye olwatuuse wano ng'agezaako okudda eggwatiro bw'atyo emmotoka n'emulemerera era n'atomera ekifunvu kino. Bategeezebwa nti waliwo accident kati bo bazze kuddukirira accident ne bamuddusa mu kalwaliro bakayita ggwatiro mu kifo ekyo ebweyogerere. Abasirikale bennyini nekigambibwa nti ate bwe yatuuse amanya n'agakyusa. Tutuuseeko mu ddwaliro lya ggwatiro erisangibwa ebweyogerere. Eno tusanzeeyo abaserikale ba poliisi abawera naddala nga beetala bwe bayingira mu kasenge. Massa mwagambibwa nti mwabadde. Ono kigambibwa nti oluvannyuma yeemuludde n'ayingira mmotoka eno ey'ekika kya Harrier n'abulawo. Yeemaliza ng'ono poliisi ekakasizza nti yafunye ebisago abadde ajjanjabibwa mu kasenge kano era nga kakuumibwa abapoliisi abali mu leeya. Nga poliisi bw'ekola okubuuliriza tekimanyikiddwa kiki Massa kye yabadde akola mu budde buno mu kifo ekyogerwako. We twogerera yaavuddeyo mu ddwaliro kati twebuuza lwaki apaakinga ku kkuba ekiseera ekyo bw'alaba abasirikale n'ayagala adduke, lwaki agezaako okutomera abasirikale, lwaki akyusa amanyi, byonna tetubitegeera. Aaron Mukama, NTV Akawungezi.